Francis Butebi ombaka mitana municipality na sene mbabulira ensonga na mawulire kubyamu baddeko erebi muliko twebase Katonda kubanga Anita Among ebasa je balese eyabaddemu sente yabaddemu obutwa era Anita Among okumaya abantu alutebeu muza bagala okulabanga batekawo embeera yonna etta abakulembeze katika mbambulira Anita Among mutye njagala uwulirize video mugenda kutya eyawazaako obutwa eyabadde mu mission na bonna mugenda bewunya maize mira sana fumba gamba inti bino si bya kusaga nsaba uwulirize video y'olwaleero ogenda kwewunya Nyabo Anita Alice Among njagala uwulirize ebigambo bino omanyi Katonda no tali anguzi Anita Among wavayo nobera mu lukwe olujja Jacob Lokoli olanya era nosagambisa ng'omulambo gwa Jacob Lokoli olanya gukyali ku nsi mwene mudda mu kulwanira ebifo Anita Among okoze ebikolobero bingi okugula abantu bali ku opposition no batwale wanachemalira bwabera mu FDC wakola emirimu gy'obwambega okulaba ng'okola buli kimu kati njagala uwulirize naze ne kugamba Anita Among ne kugamba byonna obikola naye nakuzo ziri namba ti ne kugamba okwerusa tolowooza kisobola okufuula omunyamulenge noloza byakusaga Kwano jange mawulire kanaku nsaba muwulirize bulungi. Bulaadi kulotiyo Anita Among eri ku kkubo. Era nga bulaadi kulotiyo bamaze okugisayininga essaawa yonna ogenda kuwulira. Wuliriza bulungi. Mikwano jange gavumenti yawe eri mu 7 etandise okunkumukanga lumonde. Najja ne mbagamba nti yo eri mu 7 ne gavumenti ye essaawa zino waliwo ebitagatta. Era bangi ne muloza byakusaaga. Wejo kerera omwami gwe baita Thomas Tayebwa Deputy Speaker wa Parliament yekobanye nomu kwa security guard wa akulia security yani Among omwami ono bamuita Alupo Alupo yajja nasaba Anita Among namugamba mukama wange nsaba kufuluma gwanga era no Alupo yajja nasaba Anita Among namugamba mukama wange njagenda ko mukyalo kwa byalumbe nengenda kumala ennaku Anita Among namupangira Alupo omwami gwe baita Thomas Tayebwa namufunira visa eyaba diplomat okufuluma eggwanga Alupo ono bamuwatiru eyokulabanga aketta abantu abayingira ewa Anita Among abafuluma n'abakola buli kimu Anita Among Yoweri Museveni ya mukozi sadiru enzibu erange sawa zino bagala okumujjawo kubanga Museveni wakoze saa kusula nsaba uliriza maulire ata amazibu Anita Among munange waloza omwami gwe baita magogo nti yabamu kuwa era yali bawo aze ba mafias ba state agents aba government Yoweri Museveni bakimanya nti omukyala yenna tuino mutego musajja Anita Among ne bamutega omwami amanyiddwa nga socialite era akulira fufa nga mubaka parliament owebu diope gwe bayita Moses Magogo Magogo ono mwosi kaine rukaba ne team babadde akolera ebbanga lyonna agenda okumutega Magogo yete yakitegeera omwami ono Magogo mission zonna Anita Among zabaddemu n'abantu basinkanye basimanyi echawe unyisa olumu omukuru gwe baita Mathaya Simpuga Nsamba yagenda makaga Anita Among ngo omukuru Magogo jali Magogo nafulumya information yenu na ye
abakulu ne bagitunulira. Bino bibakola mongi mwana mwala lema namakula bibamukola. Lema namakula ali maziga agatagambika. Lema namakula yejjusa olunaku lwe yasiga n'omutabuliki amuza sebunya. Omutabuliki amala n'omwezi nga talabise waka. Omutabuliki akukuta. Lema namakula akuba amabereke nagamba Katonda wange singana sigala ne edikezo. Lema namakula takirizibwa omusajja ogenda okuyimba ku bivvulu yamukuba emiggo gye buvuddeko ng'agenze ku Freedom City okuyimba mu B2C. Yoweri Museveni ali strategic mu bintu ebikuba abantu abalina amaanyi. Kati Anita Among njagala owulirize video. Anita Among nja kutegeeza nnyabo yonna gy'oli nti mission yonna ekusaanyawo baagimaliriza. Era Museveni yonna gy'ali, Museveni yonna gy'ali njawulirize bulungi. Museveni yonna gy'ali ne mutabani we bapulaninga okuleeta omunyamulenge gwe bayita Thomas Tayebwa ofuka speaker parliament obudde nga siwa wala. Era muna Uganda webuse Anita Among lwaki esawa zino ali mukutya okutagambika. Esawa zino ripoti ziraga nti Anita Among waliwo yamubbirako namugamba bagenda kukwasa sinetinga n'okuwa obutwa. Anita Among abadde alowooza nti yatuuka. Waliwo amakaage gaalina mu bitundu ebyentinda ne Magogo gwasula naye mu bitundu byayita Kololo Villa. Anita Among yabuvuddeko abadde akuba amasimu ga Yoweri Museveni nga tagakwata era ng'ebikolo giteja national functions tebamuyita n'akyewuunya. Yabuvuddeko alina faamu ye eri mu bitundu eby'ebukedeya yawulira ng'ente 10 zabbibwa. Era nga n'abajasi ba UPDF abaaliwo nabo ne badduka emisinde egitagambika. Yagezaako okuwaaba kino ne kigaana. Anita Among mission gye baamuteekamu ey'okusaanyawo Jacob Lokori Oranya eyo munnange bwe yakolebwa abakulu ne bagamba kiyinza ottukuba nadda mubitundu ebyemmambuka. Omupembe Norbert Mao yamutegeeza nti omukyala oyo alina ovvaawo bunnambiro. Era nga Norbert Mao essaawa zino ng'ali wamu n'owinyi ddolo bagamba mu bitundu ebyomumambuka eyo empologoma zinabbeerayo bbiri. Bakooye abantu naddala bava mu bibiina nga FDC n'ebibiina ebirala. So mission ey'okuggyawo Anita Among tusaba Mukama ajiwe omukisa kubanga naye yeetaaga kwegatta ku banne baabadde ajjawo.